bye tusoma mu kitabo ky'ebikolwa by'abatume. Mu budde buli Peetero n'ayasamya akamwa ke n'agamba nti, oyo ye Mukama wa byonna. Nammwe mumanyi enjigiriza eriwo mu Buyudaaya bwonna, eyasookera ddala mu Ggaliraaya okuva ku batisimu ya Yowanna gye yayigiriza. Mumanyi Yesu ow'e Nazaaleeti nga Katonda bwe yamufukako Mwoyo Mutuukirivu n'amaanyi. Mumanyi nga bwe yayita ng'agenda akolera bulungi abantu, era ng'awonya bonna Sitaani be yali adoobya, kubanga Katonda yali naye. Ffe bajulizi b'ebyo bye yakola mu nsi y'Abayudaaya ne mu Yerusaalemi. Gwe batta nga bamuwanika ku muti, Katonda yamuzuukiza ku lunaku olwokusatu, n'amuwa okweyoleka si buli muntu, wabula abamu Katonda be yali alondobyemu bakakase. Be baffe abaalya ne tunywa naye ng'amaze okuzuukira mu bafu. Jatulagira okuyigiriza abantu n'okukakasa nti ye Katonda gwe yassaawo okulamula abalamu n'abafu. Ye wuuyo abalanzi bonna gwe bajulira nti buli amukkiriza afuna ekisonyiwo ky'ebibi mu linnya lye. Abooluganda, ebyo Omukama yabyogera. Luno lwe lunaku Omukama lw'akoze, katulujagulizeemu era tulusanyukiremu. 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 Mukama akoze eby'amaanyi.
nja kulama ndirojja ebikolwa by'Omukama. Luno lwe lunaku Omukama lwakoze, katulujagulize mwera tulusanyukiremu. Ejjinja lye basuulagana nga bazimba lye lyafuuka lukulwe mu nsonda. Ekyo Mukama ye yakikola, tukyewuunya okukiraba. Luno lwe lunaku Omukama lwakoze, katulujagulize mwera tulusanyukiremu. Luno lwe lunaku Omukama lwakoze, katulujagulize mwera tulusanyukiremu. The owner of the Benz UA 411T first bought your car. Naini motoka Benz UA 411T soko tuke ku motoka yo. Muneonye ebiri mu ggulu awali Kristo. Essomo eryokubiri bye tusoma mu bbaluwa Pawulo omutume gye yawandikira ab'Ekolosi. Abooluganda, oba mwazuukira ne Kristo, mufe ku byawaggulu eyo Kristo gy'ali ng'atudde ku gwa ddyo ogwa Katonda. Ebyawaggulu bye biba bibawoomera naye si bya ku nsi. Ndaba muli bafu, obulamu bwammwe baabukweka ne Kristo mu Katonda. Kristo no bw'alirabika, oyo obulamu bwammwe, olwo nammwe ne mulabika wamu naye mu kitiibwa. Ebyo Mukama y'abyogera. Mukama abeere nammwe. Ebigambo by'Evvanjiri ya Mukama waffe Yesu Kristo ebivudde mu Yowaana. Ayi Mukama otenderezebwe. Ku lwaddirira Sabbaato, Mariya Magdaleena n'ajja mu matulutulu. Enzikiza ng'ekyakutte, n'alaba ng'ejjinja liggiddwa ku ntaana, n'adduka nako n'agenda eri Simooni Peetero n'eri omuyigiriza omulala
Yesu gwe yali aganzizza n'abagamba nti, Omukama mu ntaana bamuggyeemu, situmanyi na gye bamutadde. Awo Peetero n'agenda n'omuyigiriza oli omulala ne balaga ku ntaana. Baagenda badduka bombi wamu, naye omuyigiriza oli omulala ye n'asinza Peetero embiro, n'amusooka okutuuka ku ntaana. Bwe yakutama n'alaba engoye nga zirekeddwawo, n'atayingira. Simooni Peetero n'atuuka ng'ajja amugoberera, n'ayingira mu ntaana, n'alaba engoye nga zitegekeddwawo n'ekiremba ekyali ku mutwe gwe nga kiteekeddwa wamu n'engoye endala, naye nga kizingiddwa ne kiteekebwa waakyo. N'omuyigiriza oli omulala yali asoose okutuuka ku ntaana, n'ayingira, n'alaba, n'akkiriza, kubanga baali tebannamanya kiwandiiko ekigamba nti talirema kuzuukira mu bafu. Tufunye amawulire ag'essanyu. Katonda yeebale, tulabye ku Yesu n'amaaso. Katonda yeebale, yeebale nnyo, yeebale. Katonda yeebale, yeebale nnyo, yeebale. Katonda yeebale. Aleluya, aleluya. Mbayozaayoza okutuuka ku mazuukira ga Mukama waffe Yesu Kristo. Tuzze abooluganda okukuza ekyamagero ekya Pasika, mu Luzungu kye bayita Paschal Mystery, ekyamagero ekyokununulwa kwaffe. Olugendo lwe twatandika ku lunaku olwokusatu olwavvu ne tuyita mu kisiibo paka we tutuuse ku lunaku luno olw'amazuukira. Ekigambo Pasika kiva mu kigambo ky'Olwebbulaayi Pesaka, mu Luzungu ekiyinza okuvvuunulwa nti Passover oba okuyitibwako, era nga kino kisimba mu ndagaano enkadde Katonda lwe yali anunula abaana ba Isirayiri bajja mu buddu e Misiri, n'abakuutirira okutta akaliga, okusiiga omusaayi ku nzigi zaabwe, ate mu kuyitibwako kw'Omukama baleme kufuna bulabe, baleme kusisinkana kufa. Bwe kityo ne mu ndagaano empya eno, ffe abakkiririza mu Yesu Kristo tumutwala nga ye Pasika yaffe, ke kaliga kaffe. Ng'abaana ba Isirayiri mu ndagaano enkadde bwe baawona okufa, naffe Kristo mu kuzuukira kwe, mu kwewaayo n'afuuka ekitambiro, afuuka akaliga kali ak'endagaano enkadde, ate n'aggyawo okufa n'aleeta obulamu. Wiiki eno entukuvu badde neebulya ku statement egamba, if my death on the cross cannot convince you enough for my love for you, then nothing else will. Nti okufa kwange ku musaalaba bwe kuba nga tekusobola kukumatiza kimala engeri ki gye nkwagalamu, teri kirala kiyinza kukumatiza kusinga awo. Eno ye wiiki okukkiriza kwaffe kwandibadde kweyongerera, wiiki ejjudde ebyokwebuulirira ebingi, wiiki eyoleka okwagala kwa Katonda okujjudde, okwagala kwa Katonda okutaliimu kubuusabuusa, okwagala kwa Katonda okutaliimu bukuusa. Muntu kyayinza okuba mukwano gw'omuntu n'awaayo obulamu bwe olw'okubeera ye.
ekyo kyekyamagero kya Pasika gye tukuza olwaleero. Katonda awaayo omwana we n'afa ku musaalaba n'azuukira n'atufunira obulamu obutaggwaawo. Abooluganda abaagalwa, Kristo afuuka ekitambiro ekiggya. Mu byawandiikibwa ebitukuvu nga bwe tusoma mu kitabo ekitukuvu, twalaba mu ndagaano enkadde abantu baagendanga mu sinaagoga okuwuliriza ekigambo kya Katonda. Ate oluusi occasionally oba mu nnaku ezimu nga bagenda e Yerusaalemu ku kiggwa ne basobola okutambira, okuweereza ebitambiro. Mu kugenda okuweereza ebitambiro beetikkanga ebintu eby'okutambiranga. Okubawa ekyokulabirako, kati ffe nga bwe tuzze wano mu mmisa mu kitambiro kino, buli omu yandize n'ekyokutambira. Ow'enjiibwa, enjiibwa ye yasembangayo okubeera ey'obusente obutono, era abataabanga na ssente ziri awo baagulanga buyiibwa. Bwabeeranga ne mu kiggwa nga bwe tutudde wano naye nga waliwo ayina akasero ke atunda obuyiibwa. Omulala nga yazze n'embuzi, omulala nga yaleese ente, omulala yaleese endiga, byonna by'oyinza okulowooza. Omulala oluusi yazze n'ankoko. Teebereza baavanga yonna gye bavudde ne bajja e Yerusaalemu nga gye balina okuweerereza ebitambiro. Kati musajja wattunze ava e Masaka nga nnyina okwetikka embuzi ku mutwe nzije mpereze ekitambiro. Kale oteeberezaamu obukalubu bw'ensonga eyo. Era kyetuva tulabanga ewamu tusoma, Yesu we yasunguwala n'aggyayo obuswanyu n'aswanyula abaali batundira ebintu mu kiggwa. Era abamu ku bo baaliko bano abatunda obuyiibwa, abatunda obuliga, abatunda biki. Ebyo ebintu byabeerangawo nti abamu baalinga abava wala nga tebasobola kwetikka bintu bya kutambira, ne basalawo bo babibasembereza okumpi. Era bo baabeeranga omwo mu kiggwa, bakulaba ng'otagala nti oyagala ki, nti tulina ssente mmeka, tujja kukuguza kayiibwa, tujja kukuguza embuzi, ne basobola okuweereza ebitambiro. Ebitambiro eby'olubeerera ebitaggwa. Wabula Kristo bwe yajja n'afuuka ye mwennyini ekitambiro eky'olubeerera, ne yeewaayo n'aggyawo ebitambiro biri byonna ebikadde. N'ayiwa omusaayi gwe once and for good, nti tewali kuddamu kuyiwa musaayi kulala. Kyetuva tufuna ekitambiro kino kye tulina kati. Era buli we tujja mu mmisa mu kitambiro kino tuttukiza ekitambiro kya Yesu Kristo ekya Pasika. Tuttukiza kiri ekyaliwo, naye ng'ate kino tekiriimu kuyiwa musaayi, kubanga ekyo Kristo yakimala. If my death on the cross cannot convince you enough for my love for you, then nothing else will. Tewali kwagala kusinga okwo. Olw'okuba ffe tujja mu mmisa ne tulaba nti kyangu, tetuyinza kutegeera ebitambiro ebikadde nga bwe mba nnyonnyodde obuzibu obwabiringamu. Kino Kristo kye yatuleetera ekijja ekituyamba okugabana ku Ukalisitiya ne tubeera kimu naye, kye kitambiro ekya nnamaddala ekijjudde obulamu obututuusa mu bulamu obutaggwaawo. Tusomeera mu kitabo ekitukuvu Kristo w'agambira nti I came that they may have life. Najja bafune obulamu ate babufune mu bujjuvu. Oyinza okwebuuza nti bwe yajja n'afa n'azuukira tewakyaliwo bafa, ng'ate ne betuwulira mu Bayibuli be baazuukiza baddamu ne bafa. Abooluganda abaagalwa, tuleme kulimbibwalimbibwa bino bye tulabako n'amaaso. Obulamu obwannamaddala si bwe buno obw'oku nsi. Obulamu obwannamaddala bwe tugenda okufuna nga buno obw'oku nsi bukomye. Kuno ku nsi tubeerako kaseera buseera. Awangaala ekinene nnyo aba mu myaka 10, lw'aba awangadde nnyo. Omuntu omu yali mu kusaaga n'agamba nti
kasita mu bulamu bw'ensi buno okwata ssente n'ogula ettaka n'ennyumba n'ozimba, oba osasudde renti wa bulamu bwo bwonna ng'okyali ku nsi, tekitegeeza nti awo wawo. Era bw'omala okufa waddawo omulala n'atwalawo oba n'okutundawo ne batunda, bayinza n'okusendawo ne bakolawo ekisaawe. Eby'oku nsi bino bireme kutulimbalimba. Tukolerere obulamu buli obujja. Mu ssomo erisooka Peetero annyonnyola nti mu Kristo ffenna twafuna ekisonyiwo eky'ebibi, kwe kwagala okwannamaddala kwe mbadde njogerako. Tweyamba amasakalamentu, sakalamentu lya penitensiya, tweyambe sakalamentu lya Ukarisitiya. Mu masakalamentu ge makubo ag'okulokolwa, ge makubo agajja otuyamba okufuna obulamu obutaggwaawo. Mu ssomo eryokubiri Pawulo atugambye amaaso gaffe tugaggye ku by'ensi tugoolese eby'eggulu. Bw'obanga oli wano ng'omutima gwo gukyalookalooka n'ebyensi, tonnakula mu kukkiriza. Omuntu yekka amaze okukula mu by'okukkiriza y'oyo amala okutegeera nti ebyensi bituuka ne bikoma, kati nnyina kukolerera bulamu bwa ggulu. Ku akawunti ebbiri z'olina ey'oku nsi n'ey'eggulu, oyinza okwesanga ey'ensi ogijjuzza nnyo, ey'eggulu n'esereba. Tukolerere n'okuteeka ku akawunti y'eggulu, tuyite mu bikolwa ebirungi byonna bye tusobola, tuyite mu masakalamentu, tuyite mu kujjumbira okusoma ebitambiro bya mmisa. Tolinda kumala kufa bakuweererezenga ebitambiro, bibeeremu ng'okyali mulamu. Pawulo atugambye amaaso gaffe tugaggye ku by'ensi tugoolese eby'eggulu. Tetumanyi buli omu bbanga lyagenda kuwangaala ku nsi. Oyinza n'okuba ofuluma awo akapikipiki ne kakkuba n'ofa. Wadde weeterekedde bingi. Tuleme kubanga oli omugagga omubuyabuya mu kitabo ekitukuvu eyakola n'asitookinga ebibye byonna, amasitoowa ne gajjwa n'amaana ga mwoyo gwange wummula, ngenda kubeera mu bulamu obulungi obukyasinze nga teri kintataganya. Ekiro ekyo kyennyini Omukama n'amukola kinaamuyita. Tutegekera eby'ensi ne tulima okutegekera eby'eggulu. Okufa kutiisa nnyo, naye buli lwe tuba n'essuubi lino Kristo lyatuwa ku Pasika nti tulifuna obulamu obutaggwaawo, okufa tukweŋŋanga n'obuvumu obw'ekika ekyawaggulu. Bw'owulira ng'okyatya okufa, owulira toli mwetegefu, owulira ng'okyalina ebikyawagamidde, manya olina kingi eky'okukola. Oyo yekka awulira nga mu mutima gwe awewuse, ng'amaaso ge yagajja ku by'ensi agatunuulizza eby'eggulu, afuna obuvumu obw'amaanyi, afuna enneema nga takyatya kufa, ng'okufa asobola okweŋŋanga. Bajjajjaffe abajulizi mu kukkiriza ke kabonero ak'enkunala akatulaga nti okufa si y'enkomekkerero y'obulamu, wabula y'entandikwa y'obulamu, obulamu obutaggwaawo. Mu kufa mu Kristo bo baazuukira, baafunamu obulamu obutaggwaawo. Kristo ng'azuukidde atugamba tumuwe obulamu buno obw'oku nsi, ye atuwe obulamu buli obw'omu ggulu. Mu Vvanjiri gye tuwulidde, Mariya Magdaleena atuuse ku ntaana omwaziikibwa Yesu, n'abayigirizwa Peetero wamu n'oli omuyigiriza omulala gwe tuwulidde. Oyo omuyigiriza we yatuuka ku ntaana n'okutyamu yatyamu, teyayingira. Obuvumu yabujja ku Peetero. Bo nno nga kye balowooza nti oba omulambo gwa Yesu gwabbiddwamu ne gutwalibwa. Kyokka batugambye wano mu Vvanjiri ti ye Peetero olwalaba n'akkiririzaawo. Peetero olwalaba n'akkiririzaawo. Tufune okukkiriza ng'okwo kwa Peetero.
tulabe nga tukkiririzeewo. Biseera bingi n'abo Yesu bye yakoleranga ebyewuunyo mu kitabo ekitukuvu bye bagambanga, genda okukkiriza kwo kukuwonyeza. Ojja ng'olina kye weetaaga naye ng'okukkiriza kwo kuli wansi. Okukkiriza kwo nga tekumala okutaasa kizibu ky'olimu. Tube nga Peetero, tuleme kubaamu kakunkuna ti oba oli awo baagubbyemu bubbi omulambo gwe, oba oli awo teyazuukidde. Peetero ye yakkiririzaawo. Tuleme kubuusabuusanga busobozi bwa Katonda, ate olaba amezze lumbe, ate olaba amezze kufa, ki ekiyinza omulema? Ebyokwebuulirako biri bisatu ku lunaku luno bye tuba tutwala, nti Katonda alina okukkiriza kungi, okwagala kungi gye tuli. His love for us kwasinziira okuwaayo omwana we atufiirire ku musaalaba. Bw'abanga yakola ekyo kikyayinza okulemererwa? Ekyokubiri, teri buwanguzi butalina musaalaba. Oyinza okuba oli mu kusoboozebwa, oyinza okuba olina ebikutadde ku bunkenke, oluusi embeera nga egaanyegaanye, tosuula musaalaba gwo, kubanga buli luvannyuma lw'omusaalaba eriyo Easter, eriyo okuzuukira, eriyo essanyu. Ekyokusatu, tuyigire ku Pasika nti okufa si y'enkomerero y'obulamu, wabula y'entandikwa y'obulamu. Amiina.